Allah akbar. Naye kyenkizo kyensinze okuwulira ky'ekigambo ky'ettaka. Ennaku zino abantu tebakyateeka mulamwa oba kitiibwa mu bintu bye basanze eby'abantu okutwalira awamu. Nja kusaba abantu baffe mu ggwanga lyaffe Uganda. Ekintu kino bakiwe essira, muteeke ekitiibwa abakulembeze mu public properties. Muleme kulowooza nti okugenda mu buyinza baba kuwadde genda gaggawala. Okugenda mu buyinza bukulembeze okulembera abantu. Naye by'osanzeewo eby'abantu yongera kubizimba naye ate si ggwe kwekkusa. Naye wadde tukuba omulango ogwo, nja kusaba abalina obuvunaanyizibwa nga mpita mu regional cards. Ebitundu byaffe byonna byebagambye amataka ge tulina tulabe nga tufuna ebyapa. Ndina nange kye mbawa oluvannyuma lw'okubeera nga batuzimbidde essomero lino, naye n'abaana bwe banaabira, omwana bwaffe bunaabira era mbuga gyazimbewo. Baana bange muswaleeko. Kanya ensonga, waliwo obwetaavu bwe tulina nga Lugazi Municipality mu byenjigiriza. Mu byenjigiriza mu Lugazi Municipality, Lugazi Municipality yonna tetulina mu Vocational Training Institute. Ate basaba ne bannyabwe embeera y'ensi w'eyimiridde kati, omwana omusomesa obusomesa sacula tekimala. Era n'ebizimbe bye tuguddewo olwaleero mulangira byaguddewo, era baganda baffe bano okuva mu United Arab Emirates be balimu omukolo mu byo. Naye alhamdulillah rabbil alamin, atuwano ndowooza tutaddewo essomero 2007 ne kuliko na administration.